kale twagala okubabuuzaako mwenna eno Euroforum gye tubeerako okwogera ku miramu egy'enjawulo mu aspects ez'enjawulo. Leero tuzze n'abaami bana okuva mu continents ez'enjawulo. Ng'era tuzze okwogera ku mulamwa ogukwata ku education system. Kyekintu kye twogerako mu bintu eby'enjawulo nga tulifaaringa nnyo ku kusoma mu bintu eby'enjawulo era nga mulimu n'enjogera ezimu nga tukomparinga Africa oba Uganda at large n'ensi mwe tuli. Leero twagala tugendeko mu maaso nga twebuuza nti kiki ekirikoa oba fundamental kye tuyinza oba kye tulowooza ekyetaaga improving mu system yaffe ey'e Uganda. Ebyo tugenda birabira wamu n'abaami bano okuva mu Dubai, tulina omwami okuva e Norway, tulina omwami okuva e Canada, ne tuba n'omwami ali e Uganda. Kambasabe bawabuuzeeko. Ssebo omwami okuva e Norway, buuza ku balabi baffe. Abalabi baffe mwenna balamusizza. Mukama mulungi, amiina. Ssebo amannya bampita Ken Businge Amoti. Omugwati. Okay, ssebo omwami okuva e Canada. Bassebo ne bannyabo abawuliriza abaffe mwenna tusanyuse nnyo okuwaayo obudde bwammwe okubeera naffe. Amannya agange Sally Godfrey nga mpangalira ano mu kibuga Toronto mu provinsi ya Ontario. Mwebale twegattako, mwebalire ddala. Ssebo ebale nnyo. Omwami okuva e Uganda. Abatulaba, abatuwuliriza nsanyuse nnyo olw'obudde bwe mutuwadde. Amannya nze Kalugaba Moses ndi Mukono, nsanyuse. Ssebo ebale nnyo. Omwami okuva e Dubai ssebo buuza ku balabi baffe. Abalabi baffe mwenna amannya nze Alan Sendi munnakyalo w'Emityana nga nsinzidde wano mu kibuga Abu Dhabi mu UAE mu kyondo kya Buwarabu. Tweyanza nnyo olwakadde kammwe ke muwaayo okuba nti musobola otulaba kuno tuwuliriza ko n'ebiteeso bye mutuwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ssebo weebale nnyo. Nange omwanjuzi wa program Moses Mugisha nga ndi wano e Norway. Abalabi baffe twagala okubeebaza okwekumira ku Euroforum era abatulaba mwongere okusharinga era ne program ebeewadde message tuyongereyo. Wabula kye tubasaba nti w'olina ensonga ekusiiwa ku bigenda okwogera wano lekawo comment kuba twagala program eno ebeera interactive. Abagenyi baffe bano bava mu continents nnya: Asia, Africa, North America ne Europe. Nga kino tutunulira context nti tuyina experiences ez'enjawulo, abamu nga basomedde mu nsi zino ze balimu, bakolerayo, balina emikwano bannansi b'ensi ezo. So nga kino kijja tuwa scoop ennungi okomparinga systems zino. Era nga tukkiriza nti ebirowoozo nga bino bivaamu abantu birowoozaako individually oba ne system somewhere. So nga twagala okwebuuza, tutulina education system nga tulina abamu bakkiriza nti ekyobugagga system yaffe e Uganda kyeyina mu education nti erinamu aspect ya informal education gye basimbirako ddala emphasis mu aspects ez'enjawulo. Abalala bakola comparisons ku scales ennene eza university. Era kye tutayinza kwerabirako nako nga twogera ku mulamwa gwa education nti ffenna awamu nzikiriza ntunyolera wamu olw'Makerere University bwe yakwata omuliro. Ebyo byonna tukkiriza nti samwe bitukosaamu ng'eggwanga, naye ate tusigala nga tukkiriza nti bino ebitusoomooza tubira olumu ku mulamwa. Omwami Ken Businge okuva e Norway, kintu ki ky'olaba ddala ekirikoa bwe kyotunuulira mu education system ye Uganda kyolooza kyetaaga okulongoosebwamu? Nga tusinziira ku kifaananyi kye tuzze tuwulira kikulu education system yaffe bingi ebyogera, naye katwala okubeera on point specific ku biki ebyo tulowoozaako. By'olabye e Norway by'olowooza nti e Uganda practical kino kisobola okulongookamu? Ekisooka tulina okumanya nti education yaffe n'eya Norway tetusobola gikomparinga
ku lw'ensonga ziba nnyingi nja kuba nzogerako nga puroguramu eno nga bwekola kika bwegenda mu maaso. Naye njagala mbagambe abawuliriza mwenna n'abatulaba nti waliwo omwami bamuyita Walukagga, muyimbi ayimba nnyimba za kadongo kamu. Yayimbako oluyimba edda baluyita Tomala Gasoma. Oluyimba olwo njagala muluwulirize bulungi. Kyekizibu kye tulina e Uganda. Education system yaffe teyandibadde mbi kubanga bw'ogezaako n'olaba mu region amawanga agatwetoolodde bonna basindika baana baabwe ne bajja e Uganda okusoma Uganda. Lwaki bajja Uganda? Ekyo nakyo tulina okukirabamu ekintu. Then ekirala, education system yaffe tenaba kuba updated nga bwe yali 1920 ne kati bwekyali. Kati obadde omubuuza ekyawano, wano abaana basomera ku internet, balina zi iPad, balina ziki, kwegamba research is available. Naye waffe there's no even access to the library. Kati nze mbadde ngamba nti ekizibu kyaffe ekiri mu education ekisooka ekireetedde abaana baffe obuzibu kwe kumala gavaayo omwana n'amala gasoma byatamanyi. Twogere ku essentials, engineering, medicine, law, n'ebyo ebigenderako eby'amaanyi. Abaana abo abasinga abafuluma nga bayise bulungi mu courses ezo zenjogeddeko bavaayo ne bacompetinga at a high level even outside Uganda. Ba lawyers basebutiimde mbawulirako. Waliyo omukyalo mulala erinnya serijjukira bulungi naye yali ku ICC. But doctors, Uganda in fact is suffering a brain drain. Bagenda South Africa ne bagenda wa ne bakola ki and they compete to the level ezensi ezo. Kati nze nganze education system yaffe kisinziira wa w'osomedde, kiki ky'osomye ne background ki gy'olina ng'omwana. Kubanga tulaakinga kwegamba nandikiise nakiwandiise wano nti tulaakinga skilling ey'abaana abo. Ekigambo skilling sikimanyi muki mu Luganda. Naye kwegamba kankwe ng'omwami Sali. Luli twali twogerako programu wano n'ajjayo bulungi nga atuwa data, atuwa statistics, atuwa ki. Okiraba ekintu ekyo nti abaana abasinga e Uganda bw'oba omutuuziza wansi n'omubuuza nti owaaye kino kiri kiki, abo ebyo byonna tabiina. Kubanga bo babayigiriza, they cram to pass. Abaana baffe they cram to pass. They are not taught the exact thing that they need. Yensonga lwaki olaba buli omu avaayo education. Naye nga bataata baffe nga baasoma. Ffe nga twasoma, nze nasomera mu byalo by the way nze ayogera wano. Ne secondary school amasomero gamanyikiddwa naye nga ga mu byalo, si ga King's College Buddo oba ki no. Sayita yeeyo. Nayitira mu byalo from primary to secondary paka. Apa secondary naki nasomerako ne wano nasomerawo ko. Naye nga comparison eba nkyamu kuba kulwa factors ezisinga nti ensi ngagga okusinga ensi yaffe tuli baavu. Ekirala resources bano balina ffe tetulina essomero okwegamba. Mpozi mukulu Ken notinzemu ebintu nga bisatu byokonyeekera nja kwongerako mu maaso awo oba n'okusaba abadiscussants abalala okubaako inputs gye bakola ku bintu bino. Ebintu nga olaze nti system yaffe teri update okuva myaka emikadde okonye ku kintu kya brain drain era n'olaga nti kisinza omuntu wa wasomedde. No emphasizing nti kizibu kya comparing Norway na Uganda. Naye ate tulina okukkiriza era ebintu ebimu nti buli omu akolerera kugenda mu maaso. Kiza comparison yetuwa okwetunuulira ne tukyusa ba kwe tumeasuring success yaffe. Kati bwe tugamba nti tucomparing Norway na Uganda, awo nja kwagala okusaba oyongera okuthrowing out light bwe naaba nkomyewo gy'oli oba n'abamu ku badiscussants. Sebo omukulu Kalugaba okuva e Uganda. Katwogere ddala okuva ku base ewaka ewali ebintu bino ebimu bye twogerako. Ffenna tusomeddeyo natutubona latest info ku ki ekiri ewaka.
sebo gwe kifaananyi ki ku kyolaba ddala through experience n'okusoma kw'oyiseemu olowooza obuzibu bwa education system yaffe buli luddawa obulikowa? Sebo omutesitesi nkweyanziza olw'akakisa kano kompadde. Kanziremu namuse abatulaba n'abatuwuliriza. Nze ku experience yange straightforward ku kyombuuziza, ku experience yange kituufu education system ya Uganda eri outdated. Eri outdated ate erimu ebizibu bingi nnyo. Erimu abayaaye bangi, erimu tewali kitereevu almost. Nti bw'oba oyagala okutereeza ekintu, you first look at where it went wrong. Uganda essaawa eno nze sirabawo na kituufu mu butuufu. People don't know how to speak English. Professionals, lawyers, journalists, engineers tewali amanyi kwogera Luzungu yadde n'odduwandiika. Osoma Ugandan dailies tosobola kumalako nnaku bbiri nga tosanze spelling errors, including by the way headlines. Ne ku TV kirabwako, then mu malwaliro kiri worse. Average Ugandan, save for a few, average Ugandan tamanyi genda kulaba musawo. Average Ugandan tamanyi court jeri. Average Ugandan tamanyi how English words are pronounced. Nze kenyinize nawe sibimanyi era wempulya balwogera ku BBC neewuunye kiri Uganda. For 58 years of independence, people have a difficulty of speaking national language. Kati yewa social etiquettes, people who are plundering Uganda now, they are graduates from Makerere. Yeah? Kati really something fundamentally went wrong. Okay, kati ebirungi kale n'ebiriko ku education system yaffe gye tulina, people can use smartphones, people can read, our doctors can prescribe drugs, but really they can't even do proper investigation ku lwadde omuntu bw'aba alwadde. Nze ngenda mu malwaliro nkimanyi mperekera abantu sometimes negenderayo naye osanga omusawo they don't know how to investigate your kati ne bafeyalinga bulungi. Omulamwa gw'okusoma gwandibadde ku okugjayo kano asinga obunafu okubanga naye waakabi. Tuleke ba exceptionals, tutunuulire Uganda yona. Uganda has a bigger picture yayo. Ugandans bonna bali exceptional. If education system can't help those who are weak, I don't think it's proper. Ugandans and this education system, no, it needs to be changed. Fundamentally, it is wrong. Kubanga Ugandans, they don't know how to use cameras. Camera angles, they don't know shadow, they don't know marketing. Panai, simanyi mwe mubiraba. Obanze sitegera bulungi bintu bino. Nendaba nga something, everything, not even something, everything went to the dogs. Tewali kyasigala. Era mu abatambuddeko nze siri exposed sifumako Uganda mpozi nagendako lumu e Rwanda batuwanira mbu yakabi. Ebyo tebiri nayo kadika Kigali wali ke bateeka wali okulabako obulabi. Ne even the Banyarwandans who come here okusoma. Ekitegeezebwa bwe kiri worse. If people here Ugandans they can't speak English. Kakali ate bali abeera bajja wano bakibabaga nti batusinga. It's just televised success. Teri kyamanyi kiriyo. I went there to the villages, I know Gitarama, I know Mutara, I know everywhere. Nothing special with that country, nothing. Wajeko wali basa cameras ne bakiteeka wali. So ngamba waguru, ngamba
if I can provide some solutions, ngamba people curriculum edibwemu abantu bayige okupronouncinga ebigambo by'oluzungu, abantu bayige okuwandiika oluzungu, abantu bayige punctuations, abantu bayige like okuwandiika ebbaluwa eziri formal. Social media abantu bawandiika oluzungu olutuufu. Almost Uganda buli mukati yafuuka myayi. How people celebrate broken English. Waliwo gwe nali mpakana naye MTN recently erina akalango ke yakola. Bakakola deliberately nga bakakola mu broken English. But what happened to people like George Kakoma who were writing that good English? Oh, Uganda, may God uphold gwe. Dada mu Uganda bakyalimu. Do you find millennials of today basobola okwogera oluzungu bwe lutyo oba okuluwandiika? Tebikyaliyo. People buli omu kati yafuuka nga muyaye. Even corporate companies now, they are bending to that pressure. Batandise okufulumya obulango obulina broken English. Abakayimba ku mwaka ulyako simanyi, but maybe musobola okufuna engeri gye mukafunako. When you win also biki bitambula bwe bityo. Bintu bya kiyaaya ebiri awo. So ndowooza Ministry of Education eddeyo ku drawing board esooka esomesa abasomesa. Abannasale abasomesa abaana baffe mu buto to pronounce the word they. Kibere they. Anyway, nange sabisoma sibitegeera bulungi naye at least mbiwuliza ku BBC nempuyanga waliwo enjawulo nnyo. Okay, withstanding nti nno mother tongue bites naye si kweno grade gye tutuuseeko bannange. Education system tekyaliwo. Amasomero ogenda kati waliwo essomero eddala lye nasomerako senior 2 kati essaawa eno nayitawo luli bazimbawo gundi oba akedi oba kiri kikinalabyewo oba rentals sibitegeera. Abantu babulwako empapula zaabwe agenda okunoonya essomero gye yasomerako nga oli yakyusa ateekawo mizigo. Kati ovudde ne ku structures omutinze gundiyo Moses omutinze. Esebo nja kukomawo gy'oli sebo. Kaakati sebo weebale nnyo input yo. Actually scale gy'owadde ogasse ebintu comprehensively n'oteekamu ebiri mu corporate Ugandan gwe basuubira okuba nti yandibadde asomye yandibadde ali ku level eno n'osikayoko n'ebiri ku scale y'abantu ba bulijjo. Actually mu byokonyeeko ene aspects nyingi z'okonyeeko naye kyenzikiriza nti abaami bano mu aspects bayinza okuba ezimu ze bakkanya nazo fuli oba ze bawukana nazo. Nzijja simanyi omuntu ayinza okufuna concern somewhere nga emphasize nze nnyo nti average Uganda ntamanyi kwogera luzungu. Omuntu abadde ayinza okubuuza why should it be luzungu nga tulina ennimi esukka mu abiri e Uganda? Shouldn't we be proud of our mother languages? Naye kati awo tujja kuddawo. Sebo omukulu Sendi. Yes, sebo. Mukulu Moses. Oli Dubai. Abannayuganda baliyo bangi. Ate kyenzudde ku mawanga gye tuli nti twesiimye nti ku mawanga abantu betusinkanayo bali randomly selected. Tetujja nnyo okusuubira nti abali e Bulaaya be bali class eno oba be bali wano. Randomly selected. So kati manyi oba oyogera ku Munnayuganda ali e Dubai oyogera ku Munnayuganda generally. Experience ye Dubai n'engeri gy'oyokoleddeko mu system zaayo n'okolako n'abasomedde Dubai n'abawarabu baayo n'ate ne Uganda gye wasomerako. Olabye ebintu kikyolowooza ekizibu kya system yaffe oba oli ekyetaaga okukyusibwa? Nze kyendaba mukulu Moses sebo webale nnyo lwakakisa kaneeno. Ekisookera ddala when referring ku nsi gye ndimu currently nti generation ebaddewo kati gyokoleka generation eni eriko y'abantu abawarabu abasomye. Abasooka bali tebasoma nnyo era kyensonga lwaki bannayuganda wano weebali because basanga obuzibu nti tebamanyi luki luzungu. So nga bakozesa nnyo ensi zino ezimanyi abantu aboogera obulungi aboogera oluzungu
ogamba nga Uganda, Philippines and west to west. Naye currently generation yene eriwo oba generation eyaffe ey'abantu abali mu myaka egyaffe abaana basomye era bagezaako nnyo batwala mu nsi mu west oba mu America bafubye nnyo okulaba nti abaana bano babasomesa. Naye nze kyendaba generally we mba referrinze kusinga ogyeko ekyokuba nti tutunulidde mu embeera eri wano eno naye nentunulira system ya Uganda generally nti nze mu kulaba okwange tulina vacuum eri mu bintu bibiri nti tulina ba job seekers bangi than ba job creators. Kati bwe tuba nga tulina vacuum eyo kitegeeza nti tulina abantu abakola emirimu batono nnyo okusinga abo abagikola ki abaginoonya. So ng'oba oli awo ekintu ekyandibadde ekikulu ennyo nze nanditunuulidde nti system yandibadde efokasinga kyetakola kati nti tetufokasinga nnyo nefokasinga nnyo ku nurturinga talent z'abantu ne innovations ebintu ebyo because bw'obeera ng'olina ebintu ebyo byo byennyini biyamba creating omuntu nti mukulu Moses oba olina talent mu kintu ekimu ng'ebedde well nurtured nti ojja kwekanga nti nawe omuntu atali innovative okwegamba aliwo abantu nga bo natural ayinza obutabeera that innovative at least ajja kufuuka manager wo ajja kufuuka oba accountant wo naye singa system teba nti tekufavorinze kuba nti talent ye ebeera developed well weyinza okwekanga nga ekyo okugamba totuuse kwegamba teba maximizinze your ability ne potential eyandikuleetedde okuba nti ovaamu ekintu ekyo ekiyinza okwongera okuwa abantu abalala emirimu. So generally nze kyentunuulira ennyo nti system yaffe tefokasinze nnyo kuba nti eteeka nti tubuildinga from the okuva mu baana bano mu buto bwabwe nga tuba building in a way nti bali very innovative then tufokasinga ku talent zaabwe. It's of recent nti abantu batandise okubelievinga nti omusambi w'omupiira asobola okufuna ssente n'abeera obulungi ate n'abaana abantu abalala emirimu nti omuyimbi asobola okuyimba n'abeera obulungi n'awa n'abantu abaki emirimu. Bwe twakulira ffe tubadde awo we tukulidde nga bw'obanga osamba omupiira kubanga nze nkulidde Uganda nga osamba omupiira okusoma bakukulembeza nnyo singa osamba omupiira which is not bad naye nze ndowooza biteeka okubeera nga biri balanced owulira ng'omwana waaba nti agezaako okuyimba nga omanyi omuntu ng'agezaako mu buto obwo yabeeranga muyaaye. Ffe bwe twakulira ng'omuyimbi agezaako okugendamu eyo layini abeera muyaaye. Tulina omuwala nsukira twakula awo ng'ayagala nnyo ebintu bya boxing naye ekyalo kyonna kyakula kimuvumiriranga omwana waalaluse wase wayononese omwana okubotya abakyala abakubye ebikonde mu nsi endala zino ze tutambuddemu ng'olaba babifunyemu ate bawadde n'abantu abalala because kati omuntu ng'oyo ng'alina talent look at ku musambi w'omupiira omukubi w'ebikonde oba omuyimbi alina manager alina accountant alina designer alina makeup artist bano bonna abantu abalala nga mukaaga bonna bafunye omulimu ku muntu omu. So meaning that nti omuntu oyo bato maximize her potential and abilities weekanga nga tavuddeemu ekyo kintu kyeyandibadde avuddemu okuba nti ate kiyamba abantu abala tutunuulidde nnyo mu kwegamba focus bakitadde nnyo nti banakyaringa corporate world ey'ewaffe be bantu oba tugitwale nti white collar jobs nti muntu ali mu office accountant let's say oba emirimu egigendera wonna focus ebaddeko nnyo. Yes, kamera ya Alan eyinza okuba yeekuttemuko naye ajja kuddamu atwegatteko naye okuva e Canada kyemmanyi mwana sali otambuddeko amawanga era Canada weeruwoobeera naye mmanyi ate olina ekifaananyi ekigazi naye kati olwokuba ate woobeera manyi olina specific details w'otunulidde ebintu bino noga naye ddala obuzibu bwaffe buli wano. Of course mmanyi waliwo ebintu ebitali transferable nga togenda bijja nnowo bitwale Uganda togenda bijja Canada bitwale Uganda naye nga ate waliwo byomanyi nti bikolebwa bantu bikolebwa bayivu nga naffe tufuna basic education ewaka. Gwe ekifaananyi kyo kiri kitya naddala ng'owuliriza abaami bano asatu abava okwogera ebifaananyi bye bawa nkulabye ng'otudde bw'oti nga either olanga abasoma mu script yo oba aboogera ebikontana n'ebibyo. Taata mukulu Moses weebale nnyo weebalire ddala weebale kutuleeta wamu ffe ffenna
abaami abateeseza nziramu okubeebaza naye wenja okusooka okutandikira wa muganda waffe ali emukono eyagambye ekintu ky'oluzungu. Taata ekyo ekintu lwaki mbadde nsaba okwawukanamu nakyo sandyagadde tukulembeze oluzungu olw'ensonga oluzungu lulimi ng'olusoga, oluzungu lulimi ng'olujamani, oluzungu lulimi ng'olunoshiki, oluzungu lulimi ng'endala. Kati kujjako okukakasa ddala white colonialist eyatufuga ffe ne tulowooza nti okwogera oluzungu oluyitirivu nedda munnange nandyagadde nnyo twemikwe ate kituviiriddemu ebizibu bingi nti bw'olaba Uganda leero ffe tulowooza okubeera ne digiri kyekikulu naye ng'ate tekyandibadde kikulu nnyo. For example ngenda kuwa ku bwino omu gwe nnyina nze bwino omu gwe mmanyi bwe ntunuulira United Nations. Ku United Nations ennimi ezikozesa balina 6 official languages ze bakozesa ku UN. Sebo okugattako katono nina emirimu ebiri wenkola ombi masomero naye abamu ku bakama bange mu line bwe tuba tukirabidde mu kifaananyi kya Uganda kya qualifications mbasinga qualified tebalina bachelors ogala naye context si kyekikuwera kya bachelors naye relevance ya qualification mu ekyo kyokola era society kalaki okugattako tuwadde mbasinga okuba qualified naye ate qualification tesobola bajjako mulimu oba sinakama waabwe. Exactly. So mbadde nkuddirayo ku kyennimi bw'otunuulira Sweden mbadde Norway Germany bw'olaba China abasajja balina baprofesa naye nga baprofesa ate mu nnimi zaabwe. Obadde okimanyi nti emmotoka ya Japan gye bavuga ne baleeta Uganda singa onoonya mani omwe emmotoka eri mu Japan. Emmotoka eva Japan, so they are so proud of being Japanese nti baproducinga Toyota n'emmotoka ne bajja exportinga in Japanese. Naye gwe olwalabyeko makanika afe alemu okukanika emmotoka kubanga teri. So kyenjagadde mu bumpimpi okugamba English is just a language like any other. Ate sandyagadde tudweringa ennyo ku specifics like bakuba embogo oluzungu lwe boogera ti no oluzungu is just a language. So nze kye nandibadde nyandyagadde nti singa primary education yaffe kubanga omanyi waliwo kye tuyita local citizen bwe nzaala omwana ewaffe e Masaka omwana n'abeera ku Masaka ku kyalo n'akuba emisota n'abeera that is a local citizen. Naye bw'ozaala omwana era nze nnyina akagambo ketekosa nze njagala nnyo okuzaala omwana agenda okubeera global citizen. Era nendagadde nammwe mwenaawe mutudde ozaala omwana ng'omwana wo otegeka mwana agenda kutambula nsi. For example mu UN ku United Nations bakozesa oluzungu. Arabic is one of the official languages at the UN. Chinese is another. English, French, Russian and Spanish. Zennimi zibakozesa ku UN. That means singa Uganda mu primary omwana asobola okumala primary nga ku nnimi omukaaga ze bakozesa ku United Nations oyo omwana asobola okwogerako ennimi nga 3 oba 4. That means oyo omwana ne bw'omutwala mu Europe ne bw'omutwala mu Asia ne bw'omutwala asobola okubeera nga afiitingayo on just the aspect of language kubanga oluvannyuma emirimu tajja kulemwa. Okitegeera taata naye ojja kwesanga nti tuyinamu obuzibu. Kati njagala okugamba omwami Sendibambi avuddeko tumusubiddwa ayogedde ku kintu kya skilling n'agamba nti no balina omwana ku kyalo ng'akuba ebikonde ng'ate mwana muwala ensi yonna nemulaba obulala. Well manyi muwala wa Muhammad Ali ffenna tumanyi omukubi Muhammad Ali akuba ebikonde muwala we bamuyita Laila Ali naye Laila Ali kati yaritaringa mukubi wa bikonde abeera Miami Beach, Florida. Naye muwala wa Muhammad Ali is a boxing superstar and $10 million. Naye ng'ate mukubi wa bikonde ng'ate muwala. So kye nandyagadde nnyo tulabe nti tetwesiba nnyo mu white collar jobs. Uganda ate nga kyetwera bintu. For example kijja kuwunyisa nti bw'olaba statistics za Uganda ddala lwaki twakyusa universities zaffe ne tuzifuula ne zifuuka rather white collar universities. For example fena tumanyi Kyambogo University ya producing anga ba engineer. Kyambogo University ne producing aba mechanics. Kyambogo University ne producing aba plumbers. Abantu abali hands on betwali twetaga. What happened ne Kyambogo University kati nayo yafuuka a mainstream white collar university. Naye nga ate kitegeeza nti Kyambogo yafuuka mainstream university kyajjawo kiri. So ye challenge tuyina. For example omanye ekikuwunyisa statistics za Uganda zennyina zikulaga nti Uganda mu private universities leero nga njogera naawe Uganda tuyina 37 private universities 37. Then mu public universities tuyina 10 public universities e Uganda. Then bw'ogattako military universities e Uganda tuyina 4 military universities nga tunagattako other great institutions.
Now the question is also na universities zetulina. For example, why do we need 37 private universities in Uganda? Then wogatako is a public. Tuina 10 public universities. Simanyi obozimanyi Makerere yesooka, Uganda Management Institute, Mbarara University of Science and Technology, Makerere University Business School, Kabale University, Kyambogo University, Gulu University, Busitema University, Lira University, Muni University, Soroti University. Kati dalolina amala akubuuza ddala university ezo zonna. So ezo zayimenyeeko. Those are the 10 public universities ze tulina mu Uganda. Public means the government. Newe tutunula eziri private. Tulina 37 private universities. Nga mu mwaka gwa 2005 gwokka twatandika universities 5 Uganda. So mu 2005 twatandika Ankole Western University, ne tutandika Kampala University, Mountains of the University. So mu bumpimpi. Awo nyini woli. Yes sir. Kyendabye ekifaanagana mu mwena abana nga mwena mu emphasizinga ekintu kya skilling nga mu emphasizinga. Ken ayina ekintu kyakonyeeko ekyokoona okugjayo ba corporates abayisensi ya Uganda ne bayitamu. Nina ekintu kyeya mbaleetere mwenna nti abajjayo skilling ffenna tulabyeko abantu abali skilled e Uganda. Amasomero g'omu byalo gaskillinga abantu. Ne tulako tuwadde exam ya Muhammad Ali na Wanalani akonye okuba ebikonde. Era tulekoko abantu ab'enjawulo nga balina skills ne bakozesa ne talents zaabwe. Ffenna tumanyi nti okwata abaana ba footballers abali talented e Uganda tubamalayo. Kakati bw'ojja ku kya Ken abo abayiseemu be tulabyeko nga Basebutinde, Babyanyima, abatuuse n'okukolako kebulu wa Uganda. Abo tubalina fingertips. Kuga nsaba tukuba ekifaananyi kino tutwogera population y'abantu over 40 million. Ndikati cases eza skills bakiprotich bannakaayi banziku abo they are a handful, probably less than 5%. Sebutinde Babyanyima abo they are a handful, less than 5%. Kifaananyi ekinene kya population ekisigadde ba nga twogera ku skills zino. Where does the system go wrong? Is it education as the system, or somewhere moral or societal problem is suffocating the education system? Get it what dance tuli. Chirabyeko Ken olabe Norway video, Abu Dhabi olabe video, Sali olabe video Canada. Nti bino ebiri practical nganze mpadde example nti bakama bange mwe tuba tutulidde rank season on certificate diploma bachelors biki waliwo omulayini bensinga nga nina bachelors naye relevance ya bachelors eyo tesobola kubeera na system kati nga tutulina percentage zino entonotono basebutinde they are a handful abali ku talents they are a handful naye nga ate ku ground gye bali where is the problem? I think it goes back to the issue of then owegundi then abantu 2 minutes nfune take ya buli omu. I think the problem went into twayagala nnyo copy and paste into what happens elsewhere ne twagala tukicopying and tukiimplementing in Uganda. There is no written script whatsoever that every university and everyone should graduate. There is no written script on that. Zenja kwewunyisera nga begambye nti mu statistics in 2014 Chinese government yasalawo nekwata 600 universities e China nezifuula polytechnic institutes kubanga China yatula wansi neraba nga yeetaga engineers, yeetaga farmers, yeetaga doctors, yeetaga technicians, yeetaga aba roofing, yeetaga abakola mu sewage, yeetaga abalimi. China mu 2014 yatandika 600 universities nezifuula nebagamba mwemwe na universities njagala polytechnics. Bakugamba lwaki leero almost 90% of the world's production is made in China. China leero buli muntu kyogamba nti njagala ne bwogamba nti njagala omuntu yakuguka mu kino babalina. So fe challenge Uganda kye twakola kwali kutaninga every university nga tumanyi nti buli muntu okubeera ne degree kintu kikulu. For example, singa obuuza ne Minister of Education leero nga Madam Education Minister ntunula mu maaso mbuulire lwaki wa university which was a polytechnic into a mainstream university. I am sure she can't even give you an answer.
So challenge is that we have turned everything to become a white collar job. Buli muntu ayagala kusiba tai. Buli nenga wera bidenti gwe ne bona siba tai. Tufokasinze nnyo okopa ebikola mu nsi endala ne tubireeta directly nga tetusiivinze nti biriyo byapulika. Sina bikola. Tukopinze ebiri. Waliwo kubanga gyebiri nenga tebikola. No, fe tubirabye bulabi ne tubireeta bulezi on the local scene. Nenga for example nga biri irrelevant. Gwe teke eri kiku kino. Nga tudiscussinga topic eno. Nsaba naye tutegeere nti ye topic eri ku mimwa. Tukuze tubiwulira. Omulina enjogera ezigamba nti oyogedde nga ataasoma. Era nze omu kwa challenging abantu aboogera ekigambo nti tubabuuza eyasoma yandikoze atya. Kubanga ndaba abalina degree bachelors masters nga mu social etiquette nga Kaluga oyayogedde mu ethics and integrity ku mirimu nga bakola biri opposite. Kati eyasoma yandikoze atya. Topic eno saa tugende kugamu those specific details ze tulivinga nabo mu day to day life nti education system tujogerako ng'oluyimba naye where is the problem ground oba oli ne mu system waggulu Ken take erishi nga sinaaba kwogera ku problem mu test sinjagala okuwabulamu mwami Sali ku kigambo ky'oluzungu mwami Kaluga kyayogeddeko. Tugenda kutwala ensi nga Japan ne China. Zensi ezimanyiddwa outside Europe ne America nti nsi zaakulaakulana ziri waggulu. China yensi yakavaayo recently eina 10 million English speakers, people who can express themselves in English and write English, bali 10 million out of 1.3 billion. Then another number just off my head, people who understand English but they cannot fully express themselves in English. Oluzungu lero it's a world language. Kiriza oba Ghana. Wano mu Norway gwe Moses obera mu Norway. The B language one is English. Era uwo manyi oluzungu wano. The better okuwa mulimu na kinaki. Of all the languages eziri mu Bulayi. Olwabo noja number 1, English number 2. Abana bano basoma German ebi French biki tebina kyebibagasa. 2. Mwami Sali wayogeddeko nti motoka za Japan bazireeta Uganda nga ziri mu Japan. Ekyo si kituufu ssebo. However, motoka ze baleeta Uganda nga ziri mu Japan kubanga Uganda tugula reconditioned cars second hand oba 7th hand oba 10th hand. Motoka ezo baba bazikola original za Japan for the Japanese market. Naye kati fene tugenda ne tugula motoka enkadde Mwami Sali bwogenda Toyota Uganda n'otumya motoka mpya ejja mu luzungu buli kimu kyonna kijjira mu luzungu. Era motoka ezo ky'ova olaba n'amanya gaazo gonna tegali mu Japan gali mu luzungu kubanga oluzungu lutunda. RAV4 omanyi RAV is a short for something. Corolla amanya ago gonna gali mu luzungu. Naye ekyo si kyekikulu. Kiri kyewambuziza ekibuuzo ssebo. Wana Sali ojja funa time reacting ku bintu ebyo. Nzikanze n'omuganda wange Sali oyo n'ekirala kyonna kibogedde ekya skilling. Kati mu test eswageddeko nti abantu betulina abavudde Uganda bali a handful. Nedda ssebo. Uganda kyetulaakinga is mentorship. Waliwo mukwano gwange wano sijja mwogera linnya oyinza kuba omumanyi musajja muna Kenya akocinga baana omupiira kubanga naye by'omupiira mwali. Yagamba bwe yajja wano akyazze wano yali musambi w'omupiira kati coach oli n'amugamba mu Abafirika mwina talent naye temwina skill. Ebyo ebintu bya njawulo. We have the talent. Bakuwa omupiira pam n'osala abantu ne bagamba wuuyo. Naye omwana wano ajja kusamba omupiira kye tuyita ddimula ogwa Liverpool. Naye ng'omwana amanyi game reading, amanyi buli kimu kyonna. Naye nga ffe Abafirika twagala nnyo akawoowo ka Arsenal. Kyova olaba nti abazungu mu Arsenal they don't succeed. Naye nga abagwira abalala basucceedinga nnyo because of their philosophy yakyemuso. Kati ekya mentorship kyeŋŋamba nakyogeddeko in my introductory gundi nti omwana wano gw'oli musomesa omwana bamulabirawo ng'akyali muto ne bagamba omwana oyo engeri gya reasoninga engeri gy'akolamu ebintu agenda kuba bw'atyo. Let's put much emphasis ku mwana ono kikyagenda okuba. Ewaffe kitujjako gundi Moses, Mwami Sali nani
nti omwana wange mugezi yajjayo 8 yajjayo 9 yajjayo naye omwana oyo watudde naye n'omutestinga gwe ng'omuzadde n'ogamba nti munnaye omwana wange ono amazima ye mugezi. We only focus on the marks. Tulakinga nnyo ekintu ekyebayita mentorship. Nti oba olaba nti family kangamira family ezaffe waliwo kyegendezaako te Uganda nti family weba taata lawyer abaana abasinga baba lawyer ekitegeeza taata ono amentalinze baana abo first of all baba inspired ne kubanga taata wakaali lawyer kwegamba abaana bafollowing a lane and most of them excel. Laba Museveni mutabani omusirikale ne jjajja we Kaguta yali abalwanako esematalo w'okubiri kati kwegamba that's what inspires them ogenda mu busirikale kati kyova olaba nti Museveni si general naye nga atuuza abajeno bonna ne bakola ki naye ng'omutabani is a certified general ayitidde mu masomero gonna agakoze eki agakika ekyo kyetuyita ekyaki ekya mentorship. Ensi Canada ne Norway tezina difference y'amaanyi nnyo apart from the languages naye nga the bagiyita modus operandi something like that ebisinga bye bimu. Abaana abasinga nti baba that ekintu kye bayita mentorship n'olaba omwana n'ogamba ekiteni ewaffe omwana ovaayo Moses nti omanyi omupiira gundi eyo giina talent nga mentorship eno tugi attributinga ku system ey'essomero oba nti n'awaka wennyini kuba okokyataata asobola okubeera lawyer n'abaana bafuuka lawyer. So is it mentorship both at home and in school oba tuwavunanyizibwa ssomero? Nze ekyange kiri general kati not just at kiri general. Okay. Ekyange kiri general kubanga pozi katono nnyo Ken. Bannange mu station eno esigadde nja kusaba nti osobola okulaga interest ey'okubaako comment gy'owa n'oba tolinze kuwa time just to have this interaction kwenza okwesanga nti we are discussing almost the same points naye nga length ne direction gye tuzivugiramu yawukanamu and this is the core goal of actually this show. Tutetaga tumanyi kati nga okonye ku mentorship Kaluga address nzo oluzungu sali na interjectinga Ken akkiriza nti oluzungu it's a core so to addressing core points ezo okuba n'ekifaananyi ekigazi so tube ne free interaction nti you may just express interest okuba ne submission nemba nga sinaba kuwa chance eyo ese omaliriza mu seconds 3. Kati ekyamentorship ekyo kyembadde ndemeddeko nti ogenda nolaba abaana baffe ogenda essomero nze twasomera mu masomero bannaaye kwegamba nga P7 like nze njagamba ng'abaana tetwemanyi nga bakubuuza in future what will you be amazima genyini nga tokimanyi nga nze omanyi nze nayagalako okubeera priest ngamba abapriest mbeegomba nnyo abafaada abo kubanga bajja nga bakiki nga kati ate bwenatuuka mwesu nengamba bino bineegomba kati nenjagala ki okubeera media person era I would have excelled kubanga nze ekyo kintu kye nayagala nennemerako naye nakifuna ntya nabeera nga ntudde ne jjajjange n'agamba naye bwe Kenya omanyi nnyo ebya investigation lwa twetaaga ekifa ku kyalo kino gwe amawulire obeera ne accurate information gwe obijjawa nemugamba jjajja is through interacting with different people that you get information n'angamba kirabika wandibadde munabawulire oba mbega nemugamba jjajja nze wambega sibwagala naye bwamawulire n'agamba mwana wange beera naye nga maama ye yali agala mbeera engineer naye nga engineer kituufu kiri nali sijja bisobola kubanga wadde nakola bulungi science naye nga ekibala ekyo na competinga ne munnaffe oli gwe sitagenda okwogerako eyo exhibition yange so tetukuwulira mute Mukulu Moses unmute nze mukonye ku mentorship skilling okutapping up skills z'abaana at an early age naye ffenna tukkirize nti cry esinga mu system yaffe nti teri nnyo wansi eno wokka erinnya eri era waliwo ekintu ekyogerwa kumpi buli muntu afuna chance okugenda public nti university zifulumya abaana naye tewali mirimu gye batwala kaakati bino byonna talent si bino tubyogera ku level entono waggulu eri ku peak nakyogeddeko ssebo nakyogeddeko nti tomala gasoma walulidde oluyimba luli tomala gasoma nze nakyogeddeko kaakati awakyalinawo tujja kwongera nnyo okubaawo toshi gye tukubawo ssebo Kalugaba wakonye ku bintu
ebimu bwana sali byayiyemu amazzi era n'endowooza nti oba oli awandyagadde okubaako kyogattako naye bingi ebyogeddwa wano naye nga nange kennyini ekyolulimi somewhere ngwamuko ewa bwana sali ate awamu ne mbaako ne aspects ezimu zenzikanya nawe ne Ken nti nze abadde nsaba ku interjectingako ng'abadde omukulu abaddeko tannavako cause point gye ndiko genda maaso sebo omukulu abaddeko muganda wange ayogedde ku kintu kya mentorship kintu kikulu nnyo naye ate nze ekintu kye sikkaanya naye for example mentorship ngeri driven kuba nti ku abaana bano kye balabirako so si kyekyo kye balina awadde example okuba nti tata singa abalooya ne mentoring abaana bano looya well oyinza okuba mentoring n'oba inspiring okufuuka balooya naye abatali mu line abatalina that talent their path to success ogikalubizaamu olw'ensonga ono ali talented in that line path ye eyanguwa because kino kimulimu naturally naye ate ono atali path ye ebeera nzibumukko so nze nandigambye mentorship nkulu nnyo naye mentorship and skilling should be oriented or talent driven kirabika watujoyinizeemu a little bit late nayogeddeko nga sinaba kuleetamu ekya family nayogeddemu nti mentorship in general neŋŋamba nti nga wano mu Norway omwana bamulabirawo ng'akyali muto ne bagamba omwana ono agenda kuba bw'atyo n'atyo ne bamumentoringa kusinziira ku kye balabye ku mwana oyo natandise bwentyo naye nendeetamu ne kali aka family neŋŋamba nti ewaffe Uganda wogenda singa oweegendereza olaba family nga kwegamba balooya ng'abaana bonna balooya kubanga taata aba inspiringa then aba mentoringa kati bwentyo nakizesemu awo nzikanya naawe because kyembadde ndowooza saakutegedde bulungi from the beginning egye sibaddeeko because nze focus eyange kwenkitunuulira ekintu kino the problem actually the core problem gye tulina right now kuba nti abaana tebali natural talent ate ne mentorship gye tulina e Uganda teri driven ku talent z'abaana bano so skilling ne mentorship bino ebibiri bitambulira wamu should be nga byandibadde bitambulira wamu okusinziira ku talent ebeera kwegamba ebeera discovered mu muntu oyo so si nti tato wange yali doctor nange kambeere mweno line no ayinza okuba yali doctor naye ate nga ayinza okubeera one of the best structural engineers mu Uganda be yali efunyeeko naye nga tulaba muli mu line totally different naye nga singa abantu bala mu line ya doctor well I can succeed at the end naye path yange egenda kubeera difficult so nga ate wali singa mba ngenze mu line mwendi talented my path to success ejja kubeera very very smooth reason tikino ekintu kirimu era nkitege kwegamba kindimu muli eri yes bane mwebale mwenna abalabi era abagoberera naye katufunemuko ka break akatonotono temuva ku Euro Forum mwekumireko mwebale nnyo